Iri nzo final channel be in the know ngabuli jotu bedawo kubera nga tubawa updates ezenja wolo nako olwalero amawulige tukedde nago okubawa ga nako nyo oluvanywa okubera nga Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere former presidential candidate, former DP president, veteran politician, former minister, say it all okujjako echo wa president wegwanga chechitibwa chokandoza chatafuna mu gwanga lino Uganda na yenge bisigadde byonna politics azze abera mu government yezenja wulo azakola nabantu naye okuva yavuganya president Museve ye chalooza anti akalulu yakawangula aha yagamba avudde mu electoral politics oba elective politics okwesimbawo na sigala kubiranga advisor abantu abasinga kyabasinga okujukira ku Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere ye musajja yeka atavudde ko mu kibiina kye kya DP abadde DP kakongoliro DP kakongoliro ebizibu byonna byefunye enono DP yajifugira ddala okumala emyaka abiri nga ye president general wa DP Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere ono Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere aze ayamba bannabyabufuzi bangi ddala abali ku side opposition n'abakyuse ne badde eri kasita obeeranga waliwo yagala otandika ebyobufuzi y'omu ku bantu abaali bakuwa omukisa era eyakasemba yaawo okumusisinkana yali Bobi Wine honorable Kyagulanyi Robert Ssentamu president wa NUP ekifaananyi kitambula ku mutimbagano awo we yasemba okusisinkana DP president ono yasemba okusisinkana Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere mawulire ga nnaku bingi tetunnabifuna bingi tetunnabitegeera naye tujja kuba tugenda awo maaso nga tumanya ku byafaayo bye ebyenjawulo nga tumanya mbeera ki gye yabaddemu naye nga yafudde ku myaka 9 kyetusinga mujjukirako yavuganyako ku ntebe y'oba pulezidenti wano mu ggwanga Uganda emirundi ebiri miramba wabula ogwasembayo gwali gwa 1996-97 yawo we yavuganya President Museveni akalulu akatatambula bulungi nnyo era nebimunyiiza nnyo n'agamba sikyaddamu electoral politics okwesimbawo n'asigala kubeera advisor abadde ayagala nnyo eddiini ye era ng'erubaga tayinza kubulayo okujjako wano obulamu otandise okubeera nga manyi myaka 9 era oba okuze otandika okubeera ng'okoowa mu ngeri emu oba endala naye nga erubaga Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere abadde abeerayo nnyo ayagala nnyo eddiini ye ey'obukatoliki ekirala kye tuyinza okumujjukirako nti yo ekituuka ku bwakabaka ate awo nawo abadde tassa mukono abadde nawo abeerawo nnyo nga ayagala nnyo obwakabaka bwe Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere yaveeyo Masaka abasinga bagamba Kalangala oba kati gy'oyinza okuyita Kalangala district naye nga ebiseera ebyo yali ng'eyitibwa Masaka kuba kati district zifuuse district abasinga bajja kugamba Wakiso baagitemamu mpigi baagitemamu mukono yavaako Kayonga naye ebiseera ebyo yali Masaka era nga musajja we Masaka eyo Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere y'omu ku badokita nga siba professional doctor bano ntino ki doctor mwinza okwewunya ekya doctor akifuna atya ekya doctor kibeera wali ku PhD musajja abadde muyivu nnyo wajja obwa doctor bwe awo Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere kyetumanyika ekirala yabadde omuntu ku opposition naye ng'ate politics we wa mirembe abadde wa mirembe nnyo ng'era musajja mukakamu y'omu ku ba elders mu politics wa Uganda era ndowooza ekintu kye yakola singa abasinga baakikola kangambe oba President Museveni oba ki bandibadde eggwanga lino lifunye Godfather abasinga ebyobufuzi bwabwe babivaamu nga bakakiddwa oba nga babagobye bugobi naye yo musajja yasalawo obusazi n'agamba omanyi bino ebyokwesimbawo ebyobufuzi mbiwumodde atava mu ddiiro nazino obulungi ava mu ddiiro ebintu yabiwummula bulungi nnyo ndowooza y'omu nga ne Jaber Bidandisali abasajja abo ababeerawo mu gavumenti ez'enjawulo Toshi Mayanja Nkanji ye mugenzi kati tuza kati bantu abo basigaddewo ndowooza Bidandisali honorable yali na minisita oyo taata wa Bebekulu then era newasigalawo nono omusajja yani olala otunu abantu abo abakuzeekuze abadde mu gavumenti ez'enjawulo mu Uganda wano basobola okubeera nga beebo so Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere tugenda kuba tufollowinga up tumanye
bishida lebi mkwata ko tumanyene bilala binji wala njagade kuwa breaking news wano kuda final channel nti Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere mugenzi esawe no kitalo nyo dala katonda musonyo byo nebya amusobako era obulamu bwe bufuke ekyokulabirako gyoli okwangala n'okozi emyaka ekyenda si kyangu ate ddala ng'ogiwezeza mu ngeri ya Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere bingi nnyo bye tuyinza okumuyigirako ng'abavubuka abaliwo era nabo bannabyabufuzi abaliwo ndowooza yesaawa okutandika okwegomba omusajja ono enkola ye ey'ebintu enkola ye ey'obukakkamu enkola ye ey'okubeera nga bw'oba olina ky'osimbyeko okiremerako oba okifunye oba tokifunye okiremerako be bamu abaza politics ono gwe tulimu ng'owa political parties jukira NRM nga yakajja yasooka nejjawo ebintu ebyo ne nga ffenna tuli mu movement tutambulira wamu tewali bibiina naye bano be basajja abamu kubaagamba nedda buli omu adde mu kibiina kyayagala tufune ebirowoozo eby'enjawulo so beera wano ku da final channel tujja kuba tukwa updates ez'enjawulo nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Biva Organic enesangibwa ku Access Building Lubaga Road Dr. Ssenjobe wali nnyo okubeera ng'akujjanjaba ng'akozesa eddagala eryaffe eryawano ly'ekinnansi herbal products nga zaakozesa okujjanjaba Jolly Restaurant and Bachireka bagaana restaurant ennungi balina bba ennungi balina gardens ennungi so gendawo nawo obe ng'osobola okubeera nga ddala mu butuufu ofunira ddala ekyokulya oba ohumulako awo then Haji Kivumbi ye musomi wa dua Haji Kivumbi onakugambwa n'ebizibu ebyenjawulo mukubireko oyogereko naye omugambe Haji nsomera ku dua kino kyanyi kino kyekintawanya ajja kubeera ng'akwatirako era ndowooza ebintu bijja kuba birongooka bulungi nnyo katujira tugoberera amawulire gano tujja bawa updates zonna zonna ezinaaba zitambudde naye nga kitalo nnyo ddala eri eggwanga lyonna Uganda. It is the final channel B in the know. We out.